Ngaba ganda bwebagere santi olweyo lukadde lwe rumanya obusonda n'abaliko ababaka ba parliamenti mu lukiiko lw'eggwanga olukulu batutottoledde biseera byabwe nga bakyali mu parliamenti wamu n'okuwendowooza zaabwe ku byebufuzi eby'ensangi zino naddala ku nkola y'emirimu mu parliamenti ey'omulundi ogw'ekkumi. Ababaka bagamba nti ekintu ekiviiriddeko omutindo gw'ebyebufuzi okusereba kiviira ddala ku balonzi okukulembeza ensimbi so si busobozi bw'abeesimbyewo ekireetera ababa balondeddwa okwefaako bokka bwe baba batuuse mu parliamenti. Monetization ya politics ereese embeera eyo. Abafulumizza nga oli afulumizza ssente nnyingi, aba anoonya ebijaana zaawo kyafulumizza. Kati y'embeera eriwo mu parliamenti. Palamenti ey'ekkumi kyenjirabyeko, abavubuka kasita munaagenda okugamba nti mujja kukiikirirwa abagagga ate abatasobola. Kubanga alina ssente mumulonde kubanga alina kyakuwadde. Mulekomu omuntu asobola naye nga talina kyakuwadde. Ate ne wejjusa luvannyuma nti twalonda. Be mujjayo mubugumirira mangu. Ate abandi bakirambise kati nti omulugube gwa byabannabyabufuzi okweyagaliza bokka kye kireetera emirimu egikolebwa ababaka ensangi zino okubeera gaddi b'engalye nanti amateeka agamba ncola agawagira ensaasaanya ey'ekyeyonoonere gayisibwa buli lukya. Tetwalina opportunity y'okuteesa ku bye tugenda okufuna. Byajja bigereke ne babituwa ne tubikkiriza. Bano balina omukisa gw'okubiteesaako naye ndowooza katubawe omukisa. The challenges that are facing this parliament have grown over time. The selfishness of the political elite, there is no doubt about that. Okay? And it's not only in Uganda, it's all over. There is a tendency for the political class to appropriate what comes out of society more than anybody else. Ensonga ey'okukulembeza ebibiina by'ebyobufuzi okusinga ebyo ebiba by'abatumwa abalonzi ababaka nakyo tebakisudde muguluka nti kuba kiyitidde ddala omutindo gw'okuteeseza bannayuganda. Parliament ennaku zino baagifuula nga district council. Lwaki kyentegeeza? Tuyinza kuba n'abantu bangi bwatyo. Omuntu tosobola na kwogerera singa ogenda n'osoma Hansard's eza Parliament yasooka, ey'okubiri, ey'okusatu. Omuntu ng'oyogerera eddakiika asatu, eddakiika abiri owa nsonga. Naye kakati muntoza na minute bbiri oba tulina ekyokuze okugyako okugamba nti matter of zuvu national importance waffe amataba gatutta abantu kiki ekyo byokka. Nze ndowooza nti parliament eyitiriddemu kugamba abantu abali ku ludda lwa gavumenti. Kiki kyentegeeza? Member wa parliament tiyandibadde minister kubanga balina kuwagira biteeso bya gavumenti. Kakati parliament tekyali independent kubanga almost kimu kyakuno ekya parliament kirimu executive. Kakati buli kintu kiba bakiyisabiyisa. Ekifaananyi kya parliament ey'ekkumi ensangi zino tekibadde kirungi olw'abanja okugira banga edibudde ensimbi z'omuwi w'omusolo olw'ensaasaanya yaayo n'ebirala bingi. Baba baka abaasookayo bafalaasidde bannaabwe okusigala ku mulamwa nanti buli mulimu n'empeera. Steven Tulyarugayo, Kingdom TV, Amalindirire. This is Kingdom TV.